Oye, webale nnyo. Anti ekinjagaza aba Rose Form. Bw'ogula omufaliso osasula abamaze gutuusa. Ate ne bakukuleetera. Mami! Wanji Kingi! King! Thank you. You're a lies from Gobangabia. I'm going to have him going to water. I'm going to go to Jacob. No, see, go. One. Gwakwini wange agenda kunzalira mwana mulenzi. Nange house girl bagamba batusula ko high density. Tukola bulungi emirimu. High density. Mama. Ono katwala ogugwe gosana kufuna fit sleep guli ogwaba kungu otegeera ne wabakira ddala bulungi jo nange mbanpolo city filis fit sleep mpuliriza mama kuno mufaliso ndese kwa kwini wange kunzalira mwana mulenzi wamahani twala yo mufaliso goli wa fit sleep goli wa dulax. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Rose Form, home of high quality mattresses. Katieliwa. Just we asking you some small questions. Yeah. Holiday. Zisituke. Mutabani. My dear. Wangita. Zisituke. Wangita. Zigenda. Tabula. Tata. Rezo nulaze gwatela ikayaba mwana. Tata. Elaka kwayaba mwana. Simamanyi. Lwachi zekwe. Tembea. Tata. Zinabude bafu mali. Tata. Kwenze zivuga motoka zange kubachi mama mwekwe kampipa. Tata sekwenze. You old woman. Zona ziyali. What's the problem? You know what? This woman has been riding just like this. Do you know Kunju? This old woman. But there is a problem in this family. It is a problem for sure. Come. Zitambule. Yegwena bana yoyo. Yegwena bana yoyo. Yegwena bana yoyo. Sina bana be. Sina. Wetezizalo. Basi tula wasi. Wangi. Dad. Mukama wangi. Zetezili mukamawo. Wekwe mukama yangu. Tuliwo ziyamba buyambi. Mwe muwafe mirimu. Tata. Ate fe tuliwo kukuma. No and order. Binayazo. Zisembera wali. No and Zisembera wali. Kakati. First of all, I'm not happy with you. I came last time nemba gamba sije ku police zikole statement. You didn't come. Bayine pututa bagala ku police. Mwesagala mfe tumenga tuvuga motoka zaffe kujanga tubasima kola statement. Mukulu. Twalwa ntwagamba ki? Saba gamba sije ku police zikole statement. Tezaja. Kata this time I'm coming for Fatu ina kushima. Ono yabate tali. Eye mwana yafu. Eye mwana yafu. Ayo mbona bagano gera ku statement. Uweze sirike. Ono yesereke. Singa yale agala kugera yandize police. Now we are the one coming. We fetch it. Anyway. This together you go say police. Waji. Situka. Yagala kunywa sukari. Molete sukari. Tewanyere chai. Mulwadde wa sukari. Mama. Zinazigenda ku police zikola statement musajjana. Mama. Zigende. Ona mulwadde wa. That's the problem. I told you. Nabagambe zino sidwali. Kati labe fira wa. Kati zigenda kulinya motoka zani. Kwa mukade jawabu zabuza. Mulina motoka wana. Mulwadde wa sukari. Nze zigenda kola mirimu. Jawabu wa sukari. Diabetes. Ati ana mujanja. No solo kujanjaba mama wamanze mujanja ba. Wewe ekitufu kiri nti nze mujanja ba. Owaye. Titijo. Zirakabuza police. Akati mukulu. Wewe. Nzazimanyi. Let's go with this. Stuka. Zimuke. Imuka. Mukulu atono. Zimuke. Tabla. Wezi tabule skali ya. Zikanda Mbade nkane engato zange. Kamera zibarane ngato. Just gato. Zina. You're walking like his husband. It's as if you stole a kid. Saja sikulu zitambula. Why are you walking like this?
Do you know it's an offense? Nachama Santa Boloti. Hello. Elabika bakubira mu. Zigende. Basukubira mu bobi. Mo. Aba bazikuba migere nga zikyali zito. Ogenda kulinya motoka ya Tatawo. Mwe mupukisanze motoka kujja kola statement ya mwe nze ku Kimegwe. Kati gwe sigenda na kulinya motoka ya. Oli ya nandikise Tubulira Gasia. Mama anti atabukanga wasiri. Tugende. Zitambule. Zibadechi. Kwa sima ina jaji magezi kuzima nyumba ino nene. Muri bapangisa? Mukuma nyumba ya nene? Yeah. Is this your house? Yes. Igwe? Yes. Olabika mukuma nyumba. Bolira mukazi mkitufu. Eze nyumba sisi su. Tell him utaina magezi ina kutambula but. Then you're saying it's your house. Go. Zingire. Wesigenda kola settlement yafe. Pese. Simalezi there. There is no problem. Tesika anajua. Ngazi ina musuja ina. Shobola kukaka. Open. Zede sigulira. Ojita toyo. What's the boss? Oh! I found the sorry. Go, Zigende. What's kuba yo? By the way, elabika go ina poto. Safe for found it. Safe. Paula. Yes, yeah. But you lady. Wasija kuta nanze kuteka motoka yako. Wewe sobola kuiga mateka ga motoka. Wewe mzee. Are you going to buy fuel? Why? Are you going to buy fuel for this car? Kubanze telina kuvanga nzenze ja kuchimagwe. Kola statement ku police. Kali fetu pechi chimagwe. Mwaleta musibe ku police. You don't buy food. Gomezi siba mundu sina kuleta mere. Mwezi ya police ate musiba bana ya bantu. But what is in bujulizi? Just tell me. I'm going to close the file. Mwezi zikala meso. Zuli de motoka. Basimu. Oh, my beautiful car. Okay. Mama, wanje. Otalade. Bagenzi da. Oh, why? Mama. Obadde okola bikole. Gwe kikiveko ze nkubulire wewe ngawe bagenze tugende atotadde. Mama, wanje. Bino obadde wezirisa. Kakati obuzibu. Mutabani wange aliwo. Anti bamututte. Ye bamututte. Mfudde mama. Mfudde. Kakati tukoze tutya. Kubanga hateze sinza nagenda nzibane nti police sola genda kumuntu. Kati tukoze tutya. Mama, wanje kale sawa zino mutabani wo. Wadi wamweganye. Nawe bitolekira ko goroza dio muntu oyinza okubeera uno olanga totya police. Oyinza okubeera ngo oli mugumu no tonto. Ate kati bamututte kati ngenda kola ate futo kwogera ngenda okola. Yo kinzira katira. Simana twenye wanze ko leje batanga. Kakati yenge nepitani. Kakati yanya kendo kunyamba. Zebatagenda yesimanya kumanya. Ebanake. Ati obwedda ayogera wane n'otakyamwagala simanyi bikoze bitya. Ate sawa tuliyekandagaga mangwa ina kyayinza okukola. Nawe kyoyinza kukola wate wekandaga nawe polisi wenyini. Ada fan. Ziara kuba musasi mukulu yo. Zibadde kizibu. Tambula maso, arazitunulira. Ya kuwanye.
Zibulira nange. Anti kakati awo tibala mawusigalo. Zibulira kwanza mazima. Nze zijja kuyaga. Kasa zibulira kwanza mazima. Afanda goge mazima nze simanyi mwana gyali. Ate nga lwaki? Mani zirasa mukomera nga tezimanyi mwana gyali. Muno olw'okuba nze mukozi nze alina okukola buli kimu ate nga namulekera ne maama we nga waali ne mulekawo. Ate nga mama we yennyini yaleetedde nze misango. Ampayiriza afanda. Zikuwayiriza ki? Zikuwayiriza ate ne zirekera nze misango. Zigenda kale. Zigenda kubuulirako mwana gyali. Nga bagambanga kusoma nga mwezidda miyembe bazadde bamwe Bazadde bange baafa. Zaafa nze wange wali. Zigende zigende mazi. Edda afanda obuyinja. Buyinja zigenda kwambala gato. Tambula bulungi. Ziyagala zijjamu mugata yange kuwe. Tambula bulungi. Talala mukubo. Omukolereseeko bantu. Zitunula zigamba zikuwonerezako nali yanga zimwana Naye waffe nako nga sinnamukola Tambula bulungi. Zijjamu bakasasula.